name? My name is Mr. Masaka. Mr. Masaka, how are you? What's your name? Yes, sir. What's up? How are you doing? Tuliwa neno, never number one was serebu ba Uganda. Rakuba obuzi webuli bolna bumpy. Mbasingo buwam kadnange nsitamye. Baba itabani. What it Masaka Kids Africana? Masaka Kids Africana, lava nze mpogana. Baba itabani. Masaka Kids Africana. Masni. Masaka Kids Africana. Emmese yakuwa sente ngo jemwe rinyo. Oliotia. Jendi. Nkulabye wali eringo imba kayimba bakuitani. Yenze Prince Mr. Masaka. Prince Mr. Masaka. Erinya ni yalikuwa. Daddy. Daddy yakuwa erinya. Gwe bakuitani. Chigundu Emmanuel. Chigundu. Yeah. Emmanuel. Yeah. Nange tata wange bali bamuita Chigundu. Wagamye mpozi gwani? Yenze Bashwa kakoza Muhammad. Kakoza Muhammad gwani? Kagwa mu TV John Bosco. Kati baba wadde awadi eno. Eno lwaki bajiba wadde? Lwaki bajiba wadde mukoze ki? Lwa buwanguzi. Lwa buwanguzi. Eno wadde lwaki bajiba wadde? Lwa buwanguzi. Lwa buwanguzi. Nabalabanga muzina amazina. Nangamba mwe muyiga mutya. Ani yabayigiriza okuzina? Ani yakuyigiriza ozina? Brother John. Brother John. Amani yakuyigiriza ozina? Brother John. Ani akuyigiriza okuzina? Brother John. Ate okuyimba? Ela, Daddy. Daddy. Na ulido ina akayimba akapya. Baka itani akayimba akapya? Simbu. Si? Simbu de. O simbu de. Kekayimba akapya. Wemba nkagala nkasangawa? Mbuze Daddy. Mbuze Daddy je baka sanga. Kayimba tukasangawa. Ku YouTube, Facebook na Instagram. Kati ono yali ngomu wamu. Aha. Kati gomanyo zina. Iye. Omanyino kuimba. Iye. Kati mugenda kunyimbira ya kaimba kamu. Ani agendo kaimba. Mukaimbe mwena. Ono yagendo imba. Okay. Kati tuimbe na inga tuwo gana nyo. Tukuhuli de waneno. Ngova tuli de waneno. Baimbile mwa kaimba. Simbu de sumulu de sokayo. Katonda wange jengenda sangayo. Tengola ye kwa bimanyi. Tengola ye kwa lawayo. Omba magezo kumanya. Yo kutegela. Kwe kutese. Kwe watese. Kwe wange katonda. Kwe kutese. Kwe njini vyona. Kwe watese. Kwe wange katonda. Kwe kutese. Kwe watese. Kwe wange katonda. Kali. Kati. Nzengenda baleka, congratulations, we bale kuangula. Mpozi musoma. Musomero. Neka kati musoma. Kale nja kubamba laba, bye. Kati awadi ya ni agendo jisitula, ezitoa.